yali ya dala. Nengamba, yi flash ate bulijona omukazi gowena. Owamanyo dota mukabo obukabi. Omusajja bamutu. Nda gwale agango, obwo yagala nkule chikale singa chali chitu. Obwo yagala nkule. Olwanirira omuntu wo. Kati singa mukuli collabo industry mujikututte maso. Flash love job promotions Uganda. Walole yeko nga nwanira omusajja, obanga ndi musaga zonna. Ze wenda we, wenda we ntalo. Ngo wetamu. Sibera muntu. Tovola joba ni mumanyi nga muyimbi. Nebe sima sibe manyi. Ngaze kubanga tika. You a female business owner in Uganda looking to grow and transform your business? Grow empowers you with access to entrepreneur services, accelerating your business growth from micro to small and from small to medium enterprises. Grow provides comprehensive support including training, startup tools, business formalization, certification, networking opportunities, access to affordable credit and grants, coaching and mentorship with all resources available for free. For more information, please visit grow.psfuganda.org or grow.go.ug or contact the PSFU Grow officers at Trust Towers, Ground Floor, Plot 4 Chadondo Road, Nakasero, or the Ministry of Gender, Labour and Social Development at Plot 2 George Street, Simba Manyo House, 3rd Floor. You can also reach out via email at grow@psfu.org.ug or info@grow.go.ug or call us at +256 394 514 071 or WhatsApp us on +256 762 304 961. This message is brought to you by the Grow Project, a Government of Uganda project implemented by the Ministry of Gender, Labour and Social Development and PSFU, funded by the World Bank. Grow, generating growth opportunities and productivity for women enterprises. Eyalero yo ya kunyuma kubanga bwendi naye tulina oluloyo theater. So ngeri ya tuli nti kulokutano lunoro nyine tugena kwa tujukiza omugenzi katolu bwama abasinga daddy abasinga bamita uncle abasinga mentor abasinga buli omwaina kye yali amukoleddeko. Namwe abali bafaani mwenna tubasaba ku nnaku lw'okutaano mubeereyo okutandika 7:00 ku Butterfly Theatre tugenda kuba tujjukira omugenzi Uncle Kato Lubwama. Tusaba Mukama asigalenga omwoyo gwe akyagomoza mirembe. So n'olw'ensonga eyo Shamimanja lyalinnya lyange neddira mutima omuyanja era njagala kubajjukiza nti Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga yakyali Katikkiro wa Buganda ate era nga naye yeddira mutima omuyanja. Ab'omutima omuyanja yonna gye muli mbatumiddeko nnyo bulungi nnyo ddala nebagamba mwebale kola naye mujje mumpagire mu Hijab Nation ennaku z'omwezi nga 3 August e Lugogo ku Millennium Grounds okuyingira 5,000 VIP ya 10,000 ate seat ku table ya 3,800 atoro table nebera ya bukadde busatu. Mujja celebrating hijab, mujja tunyumire, mu ngeri eri halali waliye ebintu bingi amatali, Quran competitions, poemo, Islamic quiz, tulinayo tarabu, tulinayo okuyiga self defense, tulinayo bob sari, mujje twegezemo, tulinayo henna sessions, wali bali bakubiddeko henna mubathi tabu. Nakuzameza 3 August. Jangu ate obeerenga okyekola. Waliwo ogenda kuba olaba ennamba z'essimu z'olina okubako gw'oyagala okureservinga oba gw'oyetaaga stall mu event eyo. So njagala okubajjukiza nti tulina ne Ramen Hair Spot esangibwawo Kabowa ku kizimbe kya St. Anne. Genda oba kuyoyote gwe omusajja akaviiri ku mutwalo gwo, bakuwerako ka Wi-Fi, ofunyako obwana wala obugenda kuyoyota buze ebirowoozo mu mbeera entuufu. Awo kugabunga road mwenna abali e Kabowa mugendewo babeere nga babayoyota bulungi akaviiri. Mukulu yesa nkutumiddeko nnyo nannyini Ramen Hair Spot n'abakozi mwenna abali ku Ramen Hair Spot. Muli mutyamwe bali kuyoyota bantu na kubakolako bulungi na kubeera smart. Saayo nange nakuba mbakyalirako tubeere nga ate tuwayaawayamu. Mbaleeteko ne ku bantu ab'enjawulo babakyalireko. Nina flash love olwaleero. So kyonna ababoda bye mwampadde mbirina wano tugenda bimubuuza. Omanyi wano ababoda bye baba n'emboozi entuufu
Just simba sije kakasa mpaka nganjigambi omuntu najegana banajikiriza. Naye buli eyeganye wano bakoma mu inbox yange ne bangamba alimba kati mugambe ne kino katati nga sikyalina bwenkulumiriza nga sikulina mu kamera. Naye ababoda abo bamanyi okulimba. So njagala kujikiza abakyala ku grow kibiina ky'abakyala kiyamba abakyala abalina kye beekoleddewo kati nga bwe tuli wano kuki culture center oba nga bw'olaba flash love bw'alina kye yeekoleddewo kati okola kye besides kuyimba yakunyonyoledde kati kitwale kale okola keeki kati bw'aba akola keeki nga business eganye otambula abagrow bajja ne bamutwala mu kampani wano ezisinga okukola keeki oba bake for me oba kutwala ku bake for me ne bakwongeramu skills ku center zaabwe eza grow okitegedde bwe bamala okwongeramu skills bo ne bajja ne balaba bye wayize ng'okyali ku bake for me then ne bakuwa grant ya sente oba looni naye zino skills zofuna ku bake for me be bazisasulira. Yes kati nga bw'olaba bw'olina kawere bw'oba olina omwana ogenda naye omwana oyo bamufiidinga ebbanga lyonna ly'onoomala ng'ofuna skills ezo naawe nga bakufiidinga era nga bwe basasulira by'oli mu kuyiga kubwereere kitongole kyateekateekebwa PSFU neki nteekateeka ya gavumenti oba okyogere PSFU kigwa kitya Private Sector Foundation Uganda. Kakati nebateekawo grow kitonge kyagambye naye sente kifujjirirwa omusimbi banka World Bank. Shakade. So tobeere eyo ne weekubagiza bizinensi esiranye eganye obadde mulunzi bizinensi eganye bagenda kutwala ewali abalunzi abalungi wano osoke bakuyigiriza olina kulunda otya ku bwereere bw'omala bakuwa ssente eziddamu n'oyongera mu kulunda kwo ne babeera nga bakumonitoringu ate oleme kuddamu kukola ki kugwa so eyo ye grow tulira flash love so konyimbiremu kali akayimba mbalirako abantu mbalirako Yeze munowo atali kuvamu nze wendi kululo yeze munowo nkabya byadala ya flati nze muko bade tuna flati bade kumulamwa akayimba ako kalungi nnyo kalungi nnyo ng'omuntu gw'oli naye mutuufu omutuufu omulabira ku nga gw'oli naye akuwa ssente ayina okukubalirako ennyo kuba oba okyaliwo nnyo Bwe zigenda lwategeera nno titoliiwo. So flash ogamba otya gonya amannya ga agaddala because flash linnya lyo ampula lya luzungu. Nze Nantambi Sharon Flavia. Nantambi Sharon Flavia. Omwana ow'enjovu. Nantambi Sharon Flavia. Gega amannya. Kati flash love wadija. Wajja mu flash basenga bange bampitanga nnyo flash basenga Flavia babiri kati nga baawula flash ne Flavia kati ze bampitanga nnyo flash natuuka mu ebonis ne mwami kati n'agamba make it more lovely nenda banga ate nina omukwano mungi nentukako love oyina omukwano mungi bw'okwata ku musajja mukwagalira naye n'okitegeera tadda ngakomawayagala ata ayinza okudda naye manyiko bw'oyagadde n'okyawa kati magombe olw'omukwano ogwabayitirirako baafadda ofati naye wakola bubi twakukyawa ffenna abaana abaali ku royal theatre ffenna kati lindako mwansa wanakola bameka b'osanze nga tebakulangira naye nga banangira bituufu oba bifu bituufu teri yabeera ku royal theatre atatimanyakotwayagala mu blaza waffe njagala oleeta obukakafu ne blaza wamwe ekifaananyi kyokka nga ne blaza wamwe kyokka kimala blaza teyatulaga kifaananyi naye mweyagala ewataali nti neyali asimula ku royal theatre yali akimanyi nti mweyagala kale anyumiza gwakoowa nze ne blaza wamwe tetweyagalangako osoma ddiini ki flash ndi mukyala mulokole yes otya mukama katonda ntya mukama katonda wange okakasa Tawulirangakolayira byonna bw'osobola okulayira. Tawulirangako kale nga tonnalayira. Tawulirangako mboozi yonna ng'ejja gy'oli nga bakugamba nti Makosi mulwadde nnyo naye mbu byamuleetedde okulwala anywa nnyo naye anywa nnyo lwakuba nti wamumenya omutima. Kati ka nkubuulire.
siwulira ng'omuntu asingama nti namenya omutima kye kyamulwaza. Nze nawulira yatandika okunywa omwenge naye ebyo simanya yalina obusente butono Makosi ng'akola ne kojjaawe ako kato. Makosi ne munoolya Makosi n'atambuzanga muziki wo. Makosi n'akubeereramu kye wamusasulamu ku mukyawa. Naddala wano ng'omaze okufuuka serebu ng'akunoonya takulaba. Makosi yali mukwano gwaffe, yali family friend by the way. Nga mukwano gwaffe naye yakuwandikirako ku nnyimba. Tampandikirangayo nalumu. Muyina mawulire mafu ababooda bagambye mafu. Gano si gabooda, gabooda gajja. Gano ga original ga families eya Royal Theatre. Family bane era omutimanyi sibangako mulamu wamwe. Laira wallahi. Wallahi twakunyigira nga Makosi afudde. Twakunyigira ne tugamba katulinde flash ne tubeera. By the way, buli muntu wa Royal Theatre gwensanga. Ambuuza kimu lwaki tewaziika Makosi. Fenna kye twebuza ne tugamba lwaki. Nali lubuto lukulu ddala. Nansulirira nga sobola kujja kuzikwa. Lwaki twatukubiranye. Nali saagala bategeeza. Nti togenda kusoba kuziika. Wamupostinga? Yes. No gamba otya. Rest in peace, my dear friend. Yali mukwano gwange. Kalingoli. Kalo mgezi tumuleka au mulemire. Bafuna nga komu tuye nakubira simu na gamba jangu. Tutase Makosi. Alimu mberambi. Banga manenda muno nyako. Nga sina jemuja. Makosi yali tavawa Devi. Makosi yali tavawa Devi ya ngamba anga. Nasa che yune. Yes. Devi yangamba anga kubanga ba rain bali ku TV ne bagamba walugo ba nasindika message bali ku rupi na bagamba flash rain ani Makosi muradde jango okolechi omulabeko nenkubira Devi nangamba ali walwe natuka nga taliwo obo kitegeera nagezaako banange mukwano gwange nali mwagala he was a friend era bagamba ati yafanyigira tasaa kunyigira nze nali mukwano gwe mulo tetwe yagalanga ko oza kukiriza choka flash tugende kuchirala wamma kale abana bali batya balunji amina abana balunji tibaina tap ate tata wabwe oh tata naye mulunji ngo mtu kweka tata mumwagaza nawe oli private mumwagaza ya singa wakati nga wala tuli banno tukwagalirize tumanye abana bayinza nokugamba bana bakubula amanya wotu postinga abasajja abana muvomo abatubulira nti omusajja waino omukazi omulala nebinkwati yako muvomo abatubulira baba waina gwayenda ko wano kazigo nyongera kutegezo baina bameka nze sagala mmanyi gwambo nze munde nange mze mulina bali banyanjulira ndi bamanya ngata nabanyanjulira be bababereyo ababoda bangembo omukweka kubali kenkayana kayinyongera kutegeeza msajja gwe nina wange obo kitegeera waleyo ngolowooza wo gwamanyize wange oli mugumu enyo oli mugumu ogenda fumba nyo kasita obeera muneekye kiga wange ebisigadde oba olina yamanyumba gwe gwamanyi mutwali naye wadde waka wange you get it aba boda tuna amusobolona asoto swafumba namujja ogwe sijja kugamba sijja fumba namujja wange ko mwami gwe nina musiramu Ba msiramu? Ya. Oh. Bange msiramu. Kati gosobere okufuna owoku biri. Si ba wange. Tata omwana msiramu. Hali wanda bie kempeta. Teka gwe. Tata nikateka msajja ku pressure. By the baby daddy. I'm sorry ncheche ingambia msima ba wange nimba. Tata omwana wange. Wote yetu dilibira kuluja. Ngatuna nsoga smali mufumbo smali. Chivi. Soto li mufumbo. Siri mufumbo. Na yoyina baby daddy flash oli mukambo nnyo ate chichi echo bade je tagisa mbale ni no chiza okuvanga toli mufumbo ate oko kubanga kumuteka ka pressure kata agenda laba interview na agambe hiyo omukazi ayogedde kya kyekyo lwaki ye sigende ewaabwe omuteke ku pressure sa nzendeko msajja ku pressure ate chicho yogedde kubanga kumuteka ku pressure
naye siri mufumbo. Wala yuko kumukolo guwa, nga baboda bagambi yuko nti nina yomukolo. Nga baboda kibana nga ambanto inayomukolo, ya sitibanga yu bugambi. Ba walike nkaya, wali yomukazi omulala mukaya nila. Bambi na ya mfune ramu waga dine chino njizu wange. Ate ba wanga, ate unabila kenkaya na ate uwe. Ah, ugambi tata baby. Anti cheche, nagami si ba wanga. Katuli wabaya mukaya nyeche ya kamcha. Ala mtuwala. Zee, aongo yangu yokutamu. Tonyumiza chindu kutuwa. Hola, hola. Mati, ngoti denyo. Echa kutuwala chibijemu. Badi yako buli, bandekereo. Mbote gedi. Echa kugambi, maene nseno ya tuka. Mtima jino kalubamu. So, ongo mtu wa inabana ba mekababu. Kuma, oyamba nabana abalalo, inabana ba oyamba. Sina bana binyamba, kubanga buli omumbu, bula mubo. Aba, oyamba omuntu na inga kuyamba, kate waba ugu oyamba. Nize inabana bana. Mbade manjini, wabana bana, unga tu inabana, tuwa adoptinga. Awe tubera nga tuyamba nogamba nze nina abana bagundi nina abana banji bagamba musajja tabalirwa bana nawe tobalirwa bana nchala sibalirwa bana nayega nyizo kuba nunga mbala nti nina simanya oba babiri oba basatu ngo mwami wange oba alibera omwami wange Nina iyo bala obala nabo baga nabo no baba labo mwama naye twali eri akajanja kaza abo mwami obala bana nabano bagaliramu are safe si faking ne wabaleta Nebo baleta kastoba nga tolese kato kukubyangi. Bada abakulu bosa nze mbogamba. Okay, na yeba nende bazadde kati wano aleti. Abo toja bakusa. Shamimu, tubewa kaka. Insonga yo nene muko. Antage denze, toja kuzabana. Sige na kuzabana, denga wendi. Na yeba osanze mumaka, bana bobo na mbo mchala. Mchalo mtufu abana bosanze eka. Wandi badoba isabulu. Simayi tebasaba kunjagala nga mama wawe. Na hizi siche mbamfa. Yes. Because abana tebaina msambu. Ukujako msajia stress. Msajia wange. Yee, antikati wenaba mbagala abana. Tagina na hiyo kulachi. So kati goboba wewa andisa nga babu za marriage. Ngoteka obuka ungo dali kusingo. Singa wabadoo kagambo pro max. Singo pro max. Ya. Tugele mbasa na interview. Semo badezi. Wanyiga. Sisi, ani anyiga? You are a true Ugandan woman. True African Ugandan woman. Single pro max. Paka wali tegele nito mkazi bakulachi? Bagende wabwe. Thank you. Na hemu nange. I don't. Oi, no mukwano moji na yatu like that. Tewete kakobi utali. Njagala nyo. Anyway. Uwa baso kabiba nyo no. Njagala nyo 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 na yate. Na igu kwele kilamu. Akako. Nina kujo kwenye nabadenchi gamba unga akaba. Sa jamule seo nenga ya kweta. Esh. Nange shari shi msekeji. Ugena chinyo miza. Wesili kile tuja. Tuja mati. Why am I born so vayotia? I'm a bit. Baba go babangam. Siri Mugobe. It is as whenever Wednesday I own it. Chemani Mamikatin and Yanis. Kubanze ngo mtu na kera bukezi. Nenvayo. Nengambo manyi. Flash geno tandiko bulamu upya. Wete ngele. Na yate. So gena nga chitufu. Neka nkubulili. Mshima ilavu ye yanzi jamu ebonizi. Chichi. Wafunira mu omulenzi mwebonzi. Mwali mu omulenzi Shamimu. Mwana gwe siri kusonyiwa bola batavie. Anti omwana ya chinkola. Choka mwana lisi mwagala mukusoka oshegera. Nena ansula mulavu. Mwana bwe yansula mulavu. Nalyo kabi nkola bena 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 bena. Natuko nokubanga akwana ko akano mugamba yiyi bebi okwanya akwana gamba. Kangamba oli bawa ko yangamba sobola. Kakwana kati mulagako naye sinti nkagala gwe gwenjagala ngomusanga n'omuwala oba bameka ajja ne ex we ne basula mu nyumba nagati wali kye twakoze tewagonja
Semagoji. But yo mwana bambi ali so holy. Eh siye ye. Ha bambi siye ye. Oliko sato msa na muma nya kwa tali nyumbuta. Karalemu ne isi mwenzo. Hey. Ne wali yo mwana. Mwana ya ndago. Yasoka nandago mkwana. Na mana achinkula. Nangatika na abana bambu. Omwana omulala awo. Mwana bu sita sita bambu. Mami sita neda. Nenyongera kutegeza. Nina koya galeri nyali ati. Ntola abantu batwagala abantu banobeddeko. Bamanya nti si kirungi. Nayo mwalo yokimanyi yampi tananga sokoje. Mhm. Gundi omu. My name's Chomukisa Teddy from Chikube District. I'm a businesswoman in fashion and design. I've been doing this for almost 10 years. I've been here for 1 month, but I've learned how to stitch a trouser with a behind pocket. I've learned a long sleeve shirt with a cap placket. I've learned how to use a bed block machine. The project of GROW continues supporting us. We need more trainings. GROW, generating growth opportunities and productivity for women enterprises. Abaji. Konze iye mwagara. Mbokaba. Mbokaba. Kali, bobo mwagara ngeze kati agenda. Agamba omusajja. Flash ya ngambi yo mwagara. Ekitegeeza nkutadde omusajja yajja. Lwaki wagambi oli nti onjagala? He! Mwimbimba tadde. Konze kale nedda nsonyiwa naye onjagalire mu nkukutu. Konze. Bami nsonyiwa. Naye onjagalire mu nkukutu oba toyagala oli amanye. Olaba obusiru. Mpandira abo yo sirijiddira. Kati awe natuka nenda ange boba linsuseeko. Bwa mugamba kwagalire mu nkukutu yakkiriza oba yanyigira ddala. Yakiza naye obudde okuzibanga eboniziyo nemanyi. Nti ki? Namusabye anjagalire mu nkukutu. Nga bonna bagambi. Nga bonna abategeezezza. Musajja ow'omumwa bw'atyo. Wali wamusanga lwakumeka. Bane simanyi. Sibayi ebyo bigere bitunda n'ebyali byantunda eyo. Nga akuwa kasente ko. Lavu. Ego wali kubya mutima. Bane siri muntu wa sente. Just kale. Ogendo chiga bu inzikati. Ngeze njige echo. Nji wadde chio ba mutaga muka senti. Mane. Kati ya wali yobyo nda wega ili wakwa gali ya mungu kutunga. Tipa kwa yadde chikumi. Nga mfalavu. Atengo weka nezo ufuna uguamu wa. Nchiraba maso go. Fena tuwa hidu funo msara. Na ingo gugo guwoli. Eye. Nchiraba ulimba. Wali ozimua. Na ye. Wali ozimua. By the way. Na uli denaku, nga saa standing, kulaba mtu oli, nga taina haba wala abalala. Nga olimu group yemu. Nga atene chila ngambu, baka ngeneta andiko blabu. Na li still ready kuvayo. Necha mpushi nga. Nga mbaka vayo. Kati wa sivula mkulu kata nendo mgambo otia. Haina msivula. Saa sivula, na jako ujasimu. Umayuwe na linko zinzo, manyuze kastamfu na mwaka heartbreak katonu. Ela kastamfu la anga nguzi, guwa umma yabancha ayemu. So onakula bakubuto nga flashing ageze. Kati awo ii mirembe. Nga pampalavu neke ya bulichimu. Eish. Zendeka. Zenaline seko rom saja tu ngamba. Na ina vamo ebonies by the way. Like. Nengamba wanuwe mfunide chance. Agenda. Agenda. Kwa kati nineso nga rachis gena kubela wanini. Nitambula ni vibe. Yes, chaso kani chinyigiriza mkuwa na lima nyide bidia di life eri yali so good. Simanyo wana habari yo katiti weba itisibua. Nefi tuwa itisibua angabulu unji nyo. Echigenze wala. So na jimi isi nga na ena. Later on nengkachinga hapa. Nene mwela bila dada. Na yoku mwela bila wano. Charlie chizibu. Neka sana vayo. Nasobulo mwela bila. Ana iti ya chikiri zanti nasobulo mweso nyo. Panda mweso nyo wakati. Obula mnebuta. Obula mnebuta. Temu danga mkwe sanga. Sidanga mulaba wantu wonna. Ayi akolera wa. Mwali muno mukambala naye kizibu nange sitambula. Siri mutambuze nnyo. Kati yo ex yeka gwe nina. Ye ex yeka? Yeah. Ayi. By the way, ex. Passenger. Passenger. Yeah. Ate oli omulala yakomenya omutima. Aliwo. Oli omulala gwali ogenda okwettirako. Yakola ki? Shami. Msajia ameyumi. Nemu nae kankubulideko. Love ya chisiru. Oba ya kula na chisiju kila. Nemira overdose. Overdose ya achi. Yobu wako webasa.
I'm going to go to the house. Kati ani yakuyamba wabimiria wali wabantu abadala nti banagira kutasa namira kumbech akapapulo baka kati ngapandi sera akapapula noti jole sengo hey. Olamye omwana wange ngoma zo zalono mwana hey. Ono gwa kazala anyumiza gwa ko ono gwa kazala mwe chai dane chao anyumiza pozi ya ya chai Oba dankubuza tata mwana ali ata no muwana wali. Neda so siku si mwana go baleta. Bayi nera bidde. Mwe chai. Ne it is okay. Mati mati. Mureka agenda siye uwo tumuveko. Chireke chigende. Ne jalaze it will end in premium urine. Tears, not even tears. Let it be urine. Tugenda bako limiranga wana. Inga ya kuagadde nnyo msajjo yo flash nga wanyirira nere kan kubeka ekintu kimu bambi story je nyumi si ya baby daddy omwana gobaita siyono baby daddy omwana baby daddy tuli naye ushitegera kati baby daddy kyoli yasoko omwana oli ze nkugamba baby daddy tuli naye oboshitegera tetulina buzibu just chetuli bafumbo Echo na chitegede. Waluwe mbozi. Na ye kuga. Mare mbade kuimiza. Waluwe mwana. Bamuita Shara. Mwana wa sister angi Bridget. Uchitegira. Mm-hmm. Kati Shara. Gwevale. Tangabati manyi. Mbwanzu kuse. Uwe chitegira. Kwa manyi Shara. Waja. Na yoge. Erangi nanyo video zizako. Ku TikTok. Akawalaka. Na ye kati olaka. Na ye kunyumiza. Inda muko. Kunyumiza. Mbule chijikuate mflash. Kati nzo tonimba nyati. Oshitegede. Ndimono. Oshitegede. Bobo nimba. Burecho jikola chi? Jikwate mu. Neso kolinde. Osipa itino ogena kunjogeze byama. Kati linda. Anza si kuogeza byama. Mula njagale tujue mbo za baboda. Kwa baboda bangabyo ina first born. Ine second born. Kati nze bade mani first born. Yono tata. First born yono gutuwe midira kovu chi? Kumba te goba donga mbono, katitegeza nono mwe chai, bobo ina mwano omu. Kachia kanina ne third born. Haa, third born tewa mungambi, bangambi first born. Aba boda. Government, where are you? It is daya daya, ate, tebabi uli, dabi no. Njaya kutegeze. Ndiye mbozi John nyumiri zao. Mwino kubaka tita atawono mwana toli iyo. Tata wono mwana jendi. Ya. Elebi sere bibado olu singa wenyambani nebi kilira kukuluo kushikigira. Nakula banga webi kila ninga mashallah. Mungu wa kutuali rao. Elas mwusavire nyo wa mpo we. Allah ikisaba. Bajate kuwa. Ataiba kuwa ujire dala. Ujire dala. Kakati omalo milo obuweke buno. Yeah, by the way, njaga dena chogera kora abana banji basiri waze. Anaku zino. Chie chiriwo. Yes. Mbada sina chogera kwa kafiru abawala abaliwa abali abasukka mukku. Abambetuze, abamize bidagala. Yes. Abalala. About depression. That was ekintu kino chenjogera ko kyali kya 2020. 2020 katato yingira lockdown. Yes. Kino ekintu kino kyabaawo ko. Na ye, ensonge ya beza, zinayagala nyo omuntu okusinga o. Uwo chitegera. Nayagala nyo omuntu okusinga, wene ya gala. Uwo chitegera. Then, bwe ya mvamu, uwe ya ngambe, chigambo che ya ngamba. Nalo uozo vla mbuko mi. Nalo uza teli mtu wakina kudamu kunjagala. Nalo uozo vla ndichi, nagambo vanze ndimu vinyo. Uwa ndichi, o chitegera. Notandiko kwenye, nyanga gwe. Ntibwe nakwate kubo. Okumira obwoka kwa nalinda byekabu mira nebumutwala ushitegera kati nawe ngoga na njagala bumira fe obochitegera nebang era yangamba washitolowoza ku mama wo baganda bo konze beba manye sawe yonga sibala bawo ushitegera go chikola okulumya efa bantu abaagala ne tubera so selfish about like atitufa kubalala that is me that was me kati we amanya ntyo mizobu weke yajjayo okadduka agamba omukwala abadde sekulu wange Yajja. Na gamba chi. Yangamba,
Rachi ochukoze. Nangambo ya gala kunde, like wagabante ke komsango nti nkuse. How will I tell over abantu bo oshegira kale ya blaming aninga dasa kumblaminga kwa nali mpulira obechi bisawe na ye we na maloterera ndemberawo ne ban counseling abantu banji ne na raunga chichandimu era chintu echa mwana omuwala tonenya mwana muwala akedde kumacha na chijjako just to bayigiriza okweyagala chetulimu go weyagala tugezaako na ye babiyulira go weyagala tusatuka kwebe kati nze chantu kako ne na chiitamu ai katnezira mne neyagala Oh, alibwedu. Ntali wakati every time zemba na kukubanga kato. Okuze kati gosu la habana. Msaja ni wakusanga ina habana. Oli mwangu wa beda na msaja ni wazangu. Experience ojirine kuza habana. Ofati. Siba sabi. Yeah? Msaja ina habana beda yu. Sigami ya doku kubaga garanti atenti ngina bakuza. Agla flash. Confused, confuser. Olia, wobo, choto tegele keka. Chovo agresi ya kubako Jovan. Chuyo kede nga studio ya nko mchamba. Grace kani? Ya kubako Jovan iruzinda. Kari jososa chuli rakati. Ababoda wako webi fwebi na? Zekambi hawa boda venina. Nyongelo kutegeza nti. Ebitu ya Grace Khan ni Jovani sibi manyi. Nalaba ni Jovani agamba tibia gala mkoda ya Grace Khan. Na andi katinza chenda ize kumwega na mangu. Bane ize stega na. Bangamba Jovani ya soka kwa gala gwe. Hawa boda vata. Mubiona ya soka kubuza. Walewe deko mkwano kwa Jovani. Mbambiala hawa boda ni baga. Faka katindi friend we. Kakati nga kwa gala. Kati muno Grace Khan na ye. Aya gala ni Jovani. Nshegede. Jovani, muno mwata isi zambu. Nga Jovani pata, nga ya galani, Grace. Muno mwine buberi kulinganga tabu. Ngokaba, atembu wa maziko inama itilifu. Ngokaba, ngogamba Jovani wote wokoze. Nga we goba. Nga simala ge goba. Nenyongero by the way ababoda muri bachamu nyonyo nyonyo Jovan mukwano gwange Grace mukwano gwange amanya gange nze nabaloga babra na viride mu kitezi nkola byemikono mazewe weeks 2 training yeno nyongedde okukuguka mu kukola table mats na kozesa ebintu ebyaffe ebyawo n'ebya bulijjo ng'ebyayi na kozesa ka machine. So nebaza aba grow abatutayekekedde omusomo guno ne PSFU. Grow, generating growth opportunities and productivity for women enterprises. Muleba mukwano ne Grace? Yeah. Mwimba bulungi mwene ddoboozi lya mudunje bamulituwayo ddika kolabo. Tujja kirowoozaako ndowooza. Kirowoozeeko. Mwenna muyimba bulungi. Webale kusimba. Era manager. Manager ekyekintu ndowooza okiwulidde. Batuweeyo kolabo. Bano abaana bonna bayimbi. Ate bayimbi bange bombi. Munyimbira. Ennyimba zo zitambula. Era naawe oziraba. Si ekyo? Naye ng'otuwa ntonotono. Emabega ko wali bade sina management. Yeah. Wakafuna management. Najifuna mwaka guno wagutandika. Okay. Era mwetu wakulira walo kutijukana then ne wetu wakoze ne rain. Rain na lulabi. Yeah. Kutijukana sina lulaba duli rutya. Waluli na lulunzi. Wali jukira nyimbira nya bali mulabu nyi na lulabu. Baba kucha awato imba za zikaba. Ninayo kamu. Kali wakanyimbire. Kaita wagenda. Kanyimbire. Mugundi ya nyimbira ne nyimba katande mwaka abesa sha Brighton. Kambite. Anu banyiye weba mwagalanga akubo luyalaba weba mchawa era tuwayo oloku mchawa kati gwe mso kampem wagen siguno mtima simanyina gwagua yadaba sajava njaba tufu babula beba subiza ngalave kula beba kwatane basamu kuba
Tewa nichikoze foshua mbulira kwechavo kola byonkola ni mukulu echimalanja kuguma kati kubanja ule mpafu kujambula nasimanyi na chawa nkola nageza kabalala na ebyalema ufubye nyokwe kuba komanye kwechavo chite Zuko kamwenda nga ndabuza wagukwe kawaye gulio gwasoka mulirwe nabadipiyo kato butwanze mbunywe mikwano jange mbulo kuje kweka bagambe ntanti no wagenda abazadde bali bakwagade bagambe ta if I hurt you I'm sorry sorry oh If I hurt you, I'm sorry, Chibubu. Yeah. My bantu bakuchawa ngatagambye katiswa kaimba. Kali ka mkono gwange. Kale la wali wakola ebyekisiru. Kaya no mubuza lwaki wakola ebyekisiru. Nsuko kuchawa. Kwale wali era batatu chawa, mafetu abachayo lokola ebyekisiru. Kana no mubuza lwaki wakola ebyekisiru. Nsuko kuchawa. Kwa nende chiganchi yagenda yagenda aluwa abamuka fetu bachayi nayo rebye kisiru byakoze neka twaluwo oli nabuza rwachi watu kokole bye kisiru ntuke nokucha wangu wangu wenga nali kwa galabu entu gasia blolo osime waliyo mukakucha wanga to ina choko ogena kampereza eh hey. Kaimba kaino kubanga ka trendinga hey, abantu bonna bamenyeke emitima bagumirawo abagalo kaba bademba kabe omanyi tulude ngale tukaba Gatari chitukavya. Tudamu tujukile kubishisira ni ebe ya tumenye omutima. Tumikoli mide. Na yeo mtu wa menye mune omutima. Mubinyo. Asano kuta. Asano kuta. Omutu ya so kuta. Elamu mubatemu bobala. Bawo ino kwe gendeleza. Omutu ye nakuchi. Akoze chintu nakumenye omutima. Mubale mbatemu. Na yeo mbaliba kumenye omutima. Ani. Ugo. Na wanae walio menye. Na menya. Olabika. Mesana chiro cha olabika mesana cha gulo. Na yo menya disha. Menya. Menya, menya, menya wo, menya, menya, doaka na mganda wange, menya. Menya. Sokati wafunye management mpya. Ya nina management mpya bajite job promotion Uganda. Ya. Kati yakwasaganya bulungi. Era sawa yena era music mpya aingirawo. Ngoje ko no romatu wa dene rain waliwe mpiezija e waliwe zija ya mpiezije sawa yona so omuvubuka go baita ham love man ya yeah. Waliwe musisinkanyeko nali musisinkanyeko kuba muina ne mu video yange bajitanya nakutegera yeah okimanye takwagala nnyo yo mwana bambi nange mwagala nnyo era nalaba by the way akola challenge oli mbarange byabulijjo byabulijjo kati olwitsa olulaba nali naluulira nempira nga flash yakubyo limba nedulungi kati nzira modula bango mwana akoze challenge yes lwatambula nyawo we nafunira namba ye bambi ne tanko okwogerezeganya era ina ne show masa ogera muyingira banna yakwaga namukyaza wano mbantu yasoko kungamba yangamba namulaba bambi ku interview na jiraba akwagala nnyo manyi muli munza abantu bendabanga yagadde nnyo manyi baserebu temutuukikako waliyo omuntu abeere ngaalaja nakulaba serebu we naye bw'oba wamuwakya ya namulabako ne tukola ne video naye yanakutegeera ye vixen so hamlove nange nkwagala nnyo mukwano kale so kati mweyagala ne rupi ya bangamba ye taata omwana Naye badde manya okuzanya. Rupi musiramu. Omwana wange Rasul. Era wa boda. Omwana wange Rasul Kigozi. Nga kugambi. Oh nyinzi olaba ogangambi. Nga kugambi. Kitufu ndoza. Rupi osamu agala muli mu lutalo. Rupi is my friend by the way. He's my friend. Nedda balabo nola tuboogera naye kituse ku Rupi ogambi de. Nedda. Bannange omwana wange. Nedda. Omanyi lwaki. Kitegeeza Rupi wa mu lutalo. Oyingizaamu omwana. Ekiyingiramu omwana sina tata mwana gagamba rupi yaani oyo mwana wange anti bangamba tata bebi ate Lawrence omanyi Lawrence mukasabuke mumanyi muli biki tuli ba mukwano nnyo sibana olinga nzi mikwano gyo njagala nnyo mikwano emirenzi abawala bakutama naye nga wali obeddeko n'abawala nnyo
Oh, wachi vambu. Yes, na chivambu. Na menarimbe deko na hawa kazi. Menarimbe deko na hawa na hawa atituli. Ema nyachigani. Sa chigeza hako gumobo ebili esatu. Zina chigeza hako na yeje tukomye. Aa. Noga la sindamu. Walezba nyangu ilo kusimba. Okay, so fane Lawrence, moto wumwe ganyi. Lawrence mkwanu gwange. Nyo. Amina, Lawrence kutumideko nyo. Nage kutumideko nyo, Lawrence. Bakazi babu. Bakazi babu na. Na balalai. Bakazi babu, yene rupi. Yene rupi. Oh, ama rupi kutumideko mkwanu. Lawrence kutumideko mkwanu. Mwena baga nyo. Baile mbaitena ba bro. Ba, ka bro kakola nyo. Yeah, ba bro. Bro. Yeah. Oina ichintu chon nacho jukira nga chakutwala ko mu depression. No gamba goje kolab. Balab yo jingambi. Oina ichintu chon jukira nga chachi kutute ko mu depression apart from love. No tula no kaba no ulianga buli chimichi kutamye. By the way, ichintu chai chitute ko mu depression. Na ina mukwano gwange. Mukwano gwange oba nali mwagadde nnyo. Oba okitegeera? Namwagala nnyo. Nga seerowooza nako. Nga ndi ku kyali wange. Naye kyali wange yanvaamu mu kaseera ke nandimwetaagidde. Kyankosa nnyo. Nalwawo okukkiriza. Jjukira nasooka n'embeera. Nalwawo okukkiriza nti kyali wange. Because we had become family. Narawo okukkiriza by the end oza kyekintu ekyali kinyizeeko. Kyanyiga. Wafunamu akadde akamuku. Yali ki ekyamutwala? Yakuwa ensonga nti rushing agenda. Oba temwafuna na budde bwogera. Ayina bye yakola. Ayina bye yakola. Nga tekituganya kola ki? Kuddingana. Ye kuddingana. Yadde okutuula mwogere. And the good thing, ali proud nnyo. Pride ye ewaguru nnyo. Abantu ba tasobola kola ki? Sasa akukakana kugamba nti no. Nze ndi musobi ka ndi musobi okitegeera ya. Kati so kyanyiga nnyo by the way. Nali sicho okuva ko olwo. Bino nti best friend. Wabivaako. Era kati nsobola kugamba nti no. Mukwano gwange gwe ngamba nti wuno. Amita Ziyad. Ne Kadima owa BTFM. Kadima. Ebambi. Abo ne wembeera mbadde. Bonna mpulidde balenzeera. Chechera Ziyad ne Kadima era abo bogamba ko kino nti bengamba nti kino era Kadima ne wembera nti nina chama Kadima ugo okubira Kadima ugo enso okubira na chinterekera Sei mikwano so watula mwa ono kaba toyina byoyogera nabo nti baba bagatto gamenti kale mu mite tuogere twaite tugatika ina pride twaite tugatika Osegera kale yafuna pride yafuna pride nange ni ngamba okay shitegeere ara mtu yenowa pride wajifuna nawe wadolumwa gumogambe obero oyagala nnyo omuntu naye omuntu ate omanyo omuntu mukwano gwe kutawo ye nagina nga yogera buli chama ekyo buli chama ekyo buli chama bwe batyo okusinga kumbe mwena mwali bambanja ya manyati kati kino ya manyati chiri ya manyao okogera mwe bitufu ebifuna ayogera mwe bitufu ne atune bitufu ebichama ata ayongera musupu munji ba asana okwewayiriza nyo ndi wagambo jja kumutta na ye anyway chanuma champisa bubi but I overcame it Allah tusasire fena ne singa fena tulikiriza mu nsinti fena tusobya ne tuli perfect ku mukwano gwe tuweta kakuwa nyina pride yesu si atenze nchimanyi nino banga yanyiza naye nange nina okubanga nakola ki wamunyiza na nina we namunyiza oba kitegeera na ye fena singa tuwakkakkana buli omu n'atuula ne mutuula ne muga akatuogerera naye era bibaawo ebintu by'okwawukana naye bibaawo onaabeera kwoyo paka bya bulijjo ate olaba mukama aba ayina ensonga ya buli kintu lwaki kiba kihappenin ati gwoba oyina kugamba nti ya Allah kati ne kino weekiri gwamanyi tulage ekkubo ettuufu fenna mwena n'abalaga ekkubo ettuufu so sofa wakomyewo mu music bubi nnyo wendi nnyo management yange abakubukinga banonye Jab promotions Uganda. Toina butofuna buzibu na management kuba abaana abawala abayimbi bafunye obuzibu ne management gwe sikula byengo otambula ne kazini wabayimbi nakuzo bakyusizamu. Abasinga abataba na sister we, abera na brother we, wataba na brother abane cousin sister. Teba bakwa ba manager. I thank God abadde tanansula ku bantu bachamu. Ku
mukwano mwami yasoko ku managinga tucha kwatagana bulungi tutoina ko bizu yana wembera nga nachi wanaga manager chino chino ngamba kokafura kola boti ne boti he doesn't have a problem with me kati alelo wenafunye ha bali banange bakabi Mr. Jabel yona joli omanyi kati akwagala nnyo kati ate chemwagala ko chemwagala ko chiri chimu agamba what tedi kulia business oshegera kati nawe bonabona abalaba manager bola bakana amaso go baba gamba tedi nosonga kumuyimbi so he's very kusabiriza ali principal nnyo so nabano ne baba akusabiriza nabo bamba ekiti bwate wali asaba era buli omu mu management yaffe mufumbo bafumbo bona ekyo bafumbo reka kyese bako nnyo bonna ba ekyo bafumbo kireke abantu abatwale tebanyuma nnyo kati kireke so gwe tusa kwaga musajja mufumbo nange simanyi nange simanyi oba nsobola oba sisobola oyinza okubeerawo ng'ogamba omusajja omuliko wekka nga kumbe gwe sayidi kiki munnaaye otegeera kitegeere nogaomuntu ono ayandibadde liyo yaŋŋamba oli eno owanika akakono okuba jjambo ku mukolo gwo kyoba nalinga akagamba omu bw'ati gwokakozesa nali nkakozesa naye gwe kakozese naye nze kigamba omu bw'ati nkitya ŋŋamba bugambi mukyala gundi omu ku bo oba bawadde chansi kozesa akagambo ko gw'oba omu bw'ati oba omu ku gwe ku gwe abalawo bamanyi nti gye bali obamanyi mane siina gwe mumanyi kati gw'oba omu bw'ati edda nkyogerera eno mubange ale nsobola okudda eri nembagamba era kati nyumirizaako gwekati bali abe nisobagamba munoomu bw'ati sima omu ku bo baga ndi omu bw'ati bwebagamba mujabu teriyo bayimbi balala waliyo job promotions waliyo nabo bakazi waliyo omuwala muli oliyo tuli babiri abawala ate abalala tukyali babiri yes jukira job yakatandika temwe beefing uli maako buli omwako labibye style yo nyimba tuli banja ulo nnyo amanyimu mu kuyimba oyo mulala ayimbira ddala by the way yali okwera ku TikTok nga ayimba bwatu kwe bamuja naye ali tegeza naye amanyo yimba tamuli bayimbi balala temuli jukira management ya fempia tena yawezeza omwaka tena weza na mwaka mwina bayimbi babiri boka wali wa boda adanga ndi mulima bawala banji bambi temuli bawala banji alefere twa ina ko buzibu kubanga mbo ate mwe walana twe walana kula ka video nga tuli kushemo wano of recent tabade ku show recent no mimbi nga twe wazi haga twenda tuli mukwana kirunje ekyo twa ina mwera mu environment nga nonji nga tete mwe walana so kale flash love wafe yoyo nze akaimba kanke wankubira mbalirako nene kali nene akapya ne rain rush tekafuka anyway kujonga toina love akadde abantu teba kyatuwa budde befula bi akadde nze akaleke nze nkaga akadde akaleka nze nkagala bannange senezo sikale nzaagala naye sinyi akadoka ayi mufuna akadde yawe mukafuna status bawe ziri kakavao kajja you can create time when you have money sami moyagadde nyo oyagadde bade byo byobudde nga tugenda kumalaira tuvenja tukabe time ajireke amanze mwana to time time era nze wange walabanga nka abantu tampa time anzi jukiza nkone konja kuba nsimagidde yakuba nebase ankone kangambe zukuka shemo ina love nina love nze pitili vunyenji kako ngankuba yeah love you see eri awo nti yamanyi erimo olubanda banda aliwo we erimo olumenke menke nzoleka nenvako singa sente zimbulabula mu nzoleka nayinga tokyazanyira ddala kati ebyokuzanya bivamu sikyazanya na focusing anyo ku music. Wasala olo ndeko chimama ni bibili bimenye. Bibili bimenye. Gwe soko tunuira abako labi ombi. Biyo nama nita musenta. Abako labi ombi o laba nti biba menye la ndala. Ilo nyingi biyo nje. Nye vitali musenta. Biku menye nyo. Nendo za isa o deo mwe bonzi. Gwe tiba nakuwa shio. Bulimwana we bonzi. Ndabye baba denga watu hito ba. Bulimwana baba denga yone shio. Doza na iwandi genze wa uomukuru no msaba yoru nako. Nga jabu yone visobola.
Jabwebisobola. We never to agala show. Jabwebisobola. Nsonyiwa. Mwela bidanyo. Tuli wakujukiza. Sibula kubantu bana. Banange abalabi bafa balungi mwebale kubeerako ze flash love nsaba mongero okumpagira nsaba mnonye mezi kwange ku YouTube channel yange flash love jendi buli platform flash love kwendi TikTok Facebook X Instagram buli wamu nsaba mnonye ko nsaba mwagale mezi kwange neanza kumchaza ako ekirala omukulu wa jab abana bano fetuina okulaba nga music ono akola ki atambula wetu ya kusente za jab twate tubaiseeko nnyo shagedde so we mtu wa kusente za mwe twate tubaiseeko nnyo tweshwala nti ninga kubo luseke tweshwala nti ngeri ya kubo luseke no please don't take it that way I know but please just saying yeah just saying okay. Twatu ino okulaba nga abayimbi bano tubakola ki tubogera yogerako kuba kati flash yakomyewo abantu balina okukola ki balina okumumanya ayina okukola olaba kati nga betumukyazizza wano tuleme muluisaawo nnyo music abantu bamumanye kati oshegeera mugagga so totulekerera nnyo naffe tetwagadde kusuulirira nnyo mugagga bwetukayo ekyo nakyo kimugamba niira agenda bidabo Mbasimiseeko nnyo. Agenda bidaba. Manager. Bwakusaba akanamba kange n'onteerakooko ku ssente zaidi. Mbasibaiseeko nnyo. Tamutitwala ng'awa kuba luseke. So bannange mwebale nnyo mwebalire ddala nsaba abalabi bange abalungi abaagalwa abalungi babubu bajuju batutu bapupu mugule ku tiketi mugulire ku bantu tiketi za hijab. Jab Nation. Kama oli akumbere bana siri bulungi nnyo. Siri bulungi asa zindi bulala. Babi, tukoleko babi. Lida, bapupu batutu. Njogedde cha pupu. Abaji. Muka salamu. Banaji. Hati wama nize buwe ntavuka. Umukua nukumpi sabu ini ngagu. Ingeri jenyimbe nyimba za alamu. Hey, ozimba. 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 Babi tukoleko, ngaga ya kwa descendants zafu. Bye.